abaana tebasobola kutuukira wano kubanga abantu abarisiivinze sente badde era batambula nabo abamu mu ghetto badde batambulanga nabo nga bakola ghetto structures tebayinza kujja wano era bakimanyi Butchaman nti alisiivinze wadde sinja 10 kubanga sente zagenze kwa akaunti akaunti ya Damuli alina okuzisplitinga sente ezo okuzigabanyamu tebayinza kujja wano wange bandizeewo singa bandabiddeko mu bifaananyi nga ndabise ne pulezidenti oba nga nange nabaddeyo mu eyo meeting bandizaane wange naye nze saafunye wadde sinja 10 era tewali muntu amanja omanyi ghetto yafuuka business buli muntu alya mu ghetto youth buli muntu akozesa ghetto youth nti abantu abasinga obungi tebakulidde mu ghetto tebazimanyi nazimanya ne bwe bamanya nti kiriko sente ne bakibuukira ziri sako 12 ze bawadde sente naye nga ghetto mu Kampala ziri 75 ghettos nga tulinamu ennene nga zikasokoso ne tujja ne tubaamu eziri prominent ezimanyikiddwa nga Kamocha, Kisenyi, Katweri Panda ezimanyikiddwa ennyo balya mu ba ghetto youth omuntu wagenda wa president n'agamba zimanyi aba ghetto kati kubona abagenze yani wa ghetto abakulembedde abantu tewali n'omu representing a ghetto mwami Damuli yakola mu bitongole bya security n'omulala ali mu kisonte bonna ba security nti bakute sente ne baziwa security etegeere ba ghetto youth okitegedde ate enguzi eri mu bo bennyini abo bennyini bakwasiza sente abantu ba ghetto youth be balya ku ba ghetto youth be bateekawo n'embeera ba ghetto youth babeere nga baavu babeere nga bafuna sente mulekerawo okukkiririza bantu be mutaalonda bantu be mutaateekayo ffe mwatuteekayo abantu amanyi tulina sente tulina na sente abantu batunyiigira bagamba Butchaman baba sente enale mbagiwa sente enze tebampangana ku sente wejjusa okusala nodda mu NRM oba okufuuka presidential advisor sisobola kwejjusa kubanga buli kimu nakikola ndi muntu mukulu nga ntegeera bulungi nnyo sisobola kwejjusa lwaki ndi mu NRM naye embeera bwe maana ekunyigiriza ennyo osobola okufunamu okwebuusabuusa mu mwoyo guno ogamba naye n'ofumiitiriza ddala wa gyendaga abantu okuba nga bamanyi nti mulina sente nga temulina sente